wadanaye omugole sinaba kubanti no nadda naye nengo budde bonna twandiba tugenda kulaga omugole nga bomanyi nti wabawe nteseganya zandiba zigenda zikola ki zee budde bonna twandira ku omugole budde bonna watugamba agenda bela muzungu nalinda omubiri omugole nagamba nti cheta ago omugole nga teyakulira wa Kampala nga teyakulira nnyo kiba kitegeza nti nga rusi wa wanone nga avava huko yes. Urusi weri nenga jani wana mungere mo bendala nenga awetu chali obudde bona.